Abasajja abasafari wamma muntamye, love yammwe yakukandalirira nnyo, ofunda n'omudongo akulimba waali. Ekindeese wano nnoonya omwami ng'akola safaari ngadde oba ku Lwomukaaga ne ku Sande, naye kyesaagala wa takisi. Nti ayagala omukyala nga muwanvumu, omumpi tamwetaaga. Ensonga za figure nazo azifaako nnyo. Agamba nti ayagala omukyala nga twaliyise Miss Curvy. Essaawa we ziwera 5 bwe ziti tuba tuguse ne programu abanoonya oluva mu gataliiko nfuufu. Naye yadde Nambwa yagamba nti abakozi ba safaari bakutamu. No, waliwo abakyala baga abasajja ba safaari wamma muntamye, ate nze kwaba abasafaari kwefiira. Yakakuba emyaka 9 emabega. Kati emyaka 9 emabega ndowooza ebiseera ebyo abakozi ba safaari baali bazibuzibu. Nga baakatandika. Omusajja ali safaari, ali safaari. Ng'omwo mwalimbira aliko ewa maama Naki, kumbe mbu batali ku Teri kinyumanga kukola safaari. Ate njagala nkubuulire, mu mukwano weetaaga nga munno avaawo n'omumiisingamuko. Mu mukwano kyetaaga ng'omuntu oyo avaawo n'omumiisingamuko. Kati omukyala ono gwe tukuleetedde olwaleero, gwe tutandise naye agamba nti ye ku basajja ba safaari kwafiira. Ekyo gwe omusajja wa safaari obadde eyo onoonya mukyala ono asookera ddala wuwo. Ogamba otya nnyabo? Obulamu buli butya? Bulungi. Weebale kunyirira. Weebale kusiima ssebo. Amannya go gwani, obeera wa, ki ekikuleese wano? Amannya gange nze Nambi Brenda. Ekindeese wano nnoonya omwami. Omwami gye nnoonya, njagala omwami ekisooka nga mulamu, nga talina bulwadde, kuba sirina bulwadde bwonna bwonna. Ekyokubiri, nnoonya omwami ng'akola safaari ngadde oba ku Lwomukaaga ne ku Sande, ne waaba apangisa si nsonga, kiri nti anjagala. Kyama ki ky'olina mu baami ba safaari? Sirina kyama kye nnina, naye mpulira omutima gwange gubaagala. Toyagala kubeerawo ng'olaba ku mwana w'abendi buli kaseera. Mpulira omutima gwange gwagala nnyo omusajja akola safaari. Omutima gwange gubaagala. Oyagala ne bakutwalako safaari nga bagenda okukola? Nja kusigala nkuuma awaka. Toyagala musajja akulunda, omanye abasafaari tebalunda. Si kunnunda, kuba we ntuukidde okunoonya omwami si kunnunda, nja kunnunda, naye kyempulira kye njagala. Atali wa safaari tatawaana kuba. Bw'aba ng'ali siriyasi, saagala bayaaye. Bw'aba ng'ali siriyasi akube, naye kye saagala wa takisi, saagala bavuzi ba takisi. Wa bodaboda ne wajja. Aba bodaboda abo bakwanakwana nnyo, nabo sibaagala. Saagala wa takisi, saagala wa boda. Mpozzi boda ng'avuga ye genda ku mulimu. Gw'okola mulimu ki? Nze nkola mu katale. Katale omwo temubaddeemu basajja bakudeddesa bagamba nti bakutwala bakuggye ku luggya? Mu katale temuli basajja, obudde obusinga tubumalamu nnyo. Toba bize nnyo, obudde bw'omusajja obufuna? Siba bize nnyo. Omusajja ye tuba tuteesezza kola okuva ku ssaawa bwe ziti paka ku bwe ziti. Essebo we kirina okuba. Omusajja oweetegese omuzaalirayo ku baana? Neetegese omuzaalirayo ku baana. Nga bameka? Baana abansabye. Olinayo bameka essaawa eno? Nze ninayo 2. Omusajja singa ajja n'akugamba nti abaana abo batwale eri, ye akwagala ggwe wekka. Buli bwe bulamu bwange. Tokolagana na muntu akwawula n'abaana bo? Sikolagana na muntu anjawula n'abaana bange. Ate era nange nnoonya omusajja ng'alina abaana. Newa nga talina mukazi naye ng'alina abaana. Kuba gye nnoonya. Omaze ebbanga ki nga tolina musajja? Maze kati emyaka ng'ena ku etaano. Obufunze mmwe bwe bayita abakyala emmekete emyaka 4 ku 5 oli awo weekuumye. Era mbaddewo nga neekuumye. Kati owulira oyagala kusumululwa ku muguwa? Ngubaddeko njagala kusumululwa. Kati omusajja akwegombye wajja mutandikira ku ky'omutegekedde package ki? Omusajja neegombye so bwe tunyumyamu tusooka ku musaayi nga tetunnaba kunyumyamu kintu kirala kyonna. Etwekebeza buli bulwadde bw'omanyi kuba nze ndi mulamu. Bwe tuvaawo ne tutandika okunyumyamu ne tugenda ne tukyala ewa maama wange kuba njagala maama wange ng'amumanyi, bannyinaze nga bamumanyi. Maama bamuzaala wa? Temututwala ewala. Maama bamuzaala Kayunga Bugerere. Ate ensonga z'omukwano ng'omukyala ogutegeera bulungi? N'abasajja be batuwa ekyokukola mu mukwano. Olina okusooka okuba nga olina kye weesiga n'ogamba nti nange waakiri ssenga yantendeka. Ebyomukwano mbitegeera ssebo. Mbitegeera kyenkana ki? Mbitegeera. Mbitegeera. Obufunze omusajja alindirira omubikka omukwano omutuufu. Ssebo. Ate omusajja wajja n'akufuula namba 2. Saagala musajja alina mukazi. Saagala musajja alina mukazi. Omusajja alina abaana mwagala. Ndera abaana be nange alera abange kuba nange nnina abaana naye omusajja alina omukazi simwagala. Taata w'abaana taakomewo n'abatawaanya? Tajja tutawaanya. Mwakiteera ne kiggweera ddala? Ssebo. Biki ebisinga okunyiiza ku basajja? Ebisinga okunyiiza ku basajja kwe kubanga obadde ne mukyala wo mukyala mukulu omuyinamu abaana n'ogenda n'ofuna omukyala omulala nga nze essaawa zino we nnoonya omusajja ate abaana bo n'otabalabirira. Ekintu ekyo kinyiiza ku basajja. Bw'oba ng'omulina mpa obuyambi naye muwe obuyambi somesa abaana bo. Kye kinyiiza ku basajja. Abasajja biki ebisinga obanyiiza ku bakazi nga ggwe omukazi? Abasajja ebisinga obanyiiza ku bakazi okubayombesa. Abasajja tebaagala bayombesa. Bwe eky'okuyomba tokiriimu? Sikiriimu nnyo. Tokiriimu nnyo? Sikiriimu nnyo. Kasita oba ng'oguze emmere, onsasulidde ennyumba w'ensula. Abakyala b'obutale bagamba mulabalaba nnyo, mulabankana mu bakasitoma abajja abo abajja awo. Tetulabankana. Enkola y'emirimu ewaka eri etya? Ogisobola omukyala? Abasajja baagala nnyo abakyala bamanyi okuboobeza eddigobe. Enkola y'emirimu emirimu ngikola egy'awaka. Toli wakulya mu wooteeri nga gwe baŋŋambako emabega awo? Nedda ssebo. Omusajja omusuubiza ki w'aba azze era omuwe n'ennamba y'essimu kw'agenda okukufunira? Omusajja w'aba azze ŋŋenda kumwagala kuba naye nsaba njagale. Emyaka olina emeka era okoma ku myaka emeka? Nina emyaka 30. Omwami njagala okuva ku 35 okoma ku myaka 50. Njagala omusajja ng'alabika bulungi ng'anansanyusa kuba njagala nnyo ebintu ebirungi. Ebintu ebirungi omanyi obikolerera? Ssebo. Mubufunze omusajja ajje ng'amanyi nti ogenda kumuzimba? Ssebo. Omusajja ayagala omukazi anaamuzimba, ayagala ebirungi ate nga mulungi nga ggwe, amufunira ku nnamba ya ssimu ki? Namba y'essimu yange eri 0700 3 7 3 11. 07 0700 3 7 3 11. Ogambye omutegekedde ki bw'atuuka? Gwe tuva ku musaayi, omwami ŋŋenda mwagala. Saagala musajja mutini, njagala omusajja nga munenenenemukko. Saagala butini. Obutini bwakukola ki? Tewali, nze buli omu alina ekimusanyusa. Saagala nnyo omutini nti oba wa kiro 35 ku 40. Njagala nga ali mu 60 70 okukoma ku 80. Katugende mu kuwummulamuko. Kansubire omukyalo ono akunyumidde. Abasajja b'esafari, mwettanire nnyo omukyalo ono, naye munnange mbu binyuma ng'omusajja avaawoko n'agenda ebweru, n'ogamba oba daddy akola ki, oba akola ki, ne mbeera ku long distance Nobeerako call. Ka tension. Kati munnange. Naye nga tugende mu kuwummulako, ate tukomewo n'anoonya waffe addako. Oli waffe, tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu pulogulaamu Abanoonya bukoma kukwataganya ne batalina baagalwa.